obutamanya musango tekikuggisaako musango nkikuddiremu amagezi gazze. Obutamanya musango tekikuggisaako musango. Omuvubuka eyakutte akatambi ng'alaga mbu ayokya ssente, mazima ga Katonda weetegereza akatambi ako ssente teyazookya, kubanga olwaziteekayo wano eno waati yagenda okukyusa eno kamera ng'alaga mbu ziri mu kujja ziteeta ziggwawo, naye nga mazima gali nti ssente teyakoze eki, teyazookyezza. Naye entandise ne statement egamba nti obutamanya musango tekikuggisaako musango. Ogwo nno guba musango ogwa Naggomola. Bakukwata olwa ssente zo n'akatambi ko weekutte, mwana wattu ne bakusiba mu kkomera. Agamu ku mateeka agafuga ssente ssebo olina ozikuuma mu butuufu bwazo. Okuyuza ssente, okuzivungavunga gwe ne bazikuwa n'ozinyiga wooti n'ozivungavunga, okwokya ssente, okulinnya ssente, okuddugaza ssente, ekyo gyonna misango giri ku ssente. Gwe n'ozikwata n'ozisuula mu bisooto n'ozigyawo ziddugale. We bakisanga oba ne bakizuula nti ddala kituufu gwe yakikoze ne intention ey'okuziddugaza, mwana wattu gubeera musango. Okuziyuza simanya okuziyiira emyenge oba n'ozikasukakasuka awootu n'oziyiira omwenge oba okuzitobya ng'ogenda, ekyo kyonna misango gya ssente. Naye mwana wattu olwakwagala content wa TikTok wesanga omwana yeekutte ka vidiyo ali mu kuzookya, ono ye alaga mbu alina nnyingi nnyo azirinnyeko. Mwana wattu ogwo musango gwa Naggomola. Ssente zirepresentinga nsi nnamba, naye gwe olaze ozirinnyeeko oba engatto zo zitukula oba tezitukula, ekyo tekikkirizibwa kulinnya ku ssente. Obeera otyobodde eddembe lya ssente. Ndowooza bwe bagamba obeera etteeka baliyita batya, obeera otyobodde eddembe ly'essente. Obeera otyobodde eddembe ly'essente. Wano ku SMX Media enkutegeeza ku Nnaalongo Nabwire. Obadde okooya abaseeka abakusomera edduwa ne bakubba bubbi. Nnaalongo Nabwire azze okubeera nga akuwonya ennaku. Asangibwa awo Kalagi neera ng'ensonga y'omukisa gwe nga tolina mukisa, oli mukyala toweebwa ofumbo bw'obuyuuga, omusajja gw'ofuna yakulyako buli n'amala n'akuddukako, oyagala genda bweru, nsonga za visa zigaanye, oli bweru, ssente z'okukwata zikuyita myaganya gyanga, oyagala tunda ttaka oba ettaka baagala kubeera nga bali kubbako. Mukubireko ku enamba y'essimu gy'olaba mu nsonga Nnaalongo Nabwire, ebisigadde obimulekere.